Nalikiranga enkubeta natonya naye ngekutte mumulabanga patata natuuka naye nga tusegega yayecajange tuli ku lunaku lwa masanyu twasembayo nga tuli ku kwanjula kaakati tuli ku lunaku lwa mbaga ndi ne Senga Kosajjajja abakulira omukwano ate abagugabiddeko abaana naye kati lwaki olimba abantu bote nobaga petukulira omukwano mu nsi kyakabi abasebe ne banyabo mbalamusizaako mwebale kubeerayo Capital Music mwebale okola mwebale emirimu lujja banayo olunaku lwaleero nsooka okwezaayoza omukulu Tone abeera ku kamera Tone atiikiddwa mu management mukulu Tone nkuyozaayozezaako ne Senga gwe tomuyozaayozeeza nnyo naye lwaki tampisa okulya ku kimere ajja kuyita tubalansinga mmere yonna mukulu Bisaso ono yamala embaga ye omukolo gwe wagumala ogw'ezzadde naye era otuyiikiriza tuleke naffe tukoleko omukolo gw'embaga leka tuyiikiriza nyumye mu suuti omulabye ali wano 22 years era olunaku lwa mbaga olunaku lwa mbaga lunaku lwa ssanyu abaana baffe bafunye obufumbo obutukuvu bambadde empeta ekirungi ate ya gold sizino za ku street kyogamba nayo etuuse ku muwendo gwazirye zammwe zigusinze nawo zavudde wazo zino zavudde Italy sente nga mubataddemu nnyingi abaana era gye bagenda okumalira holiday yaabwe ya wedding anemuunu era gye bagenda Italy ekyo twakibakoledde kuba abaana baffe ba future tubasuubiramu ekyamaanyi kulabirira abantu baffe oba abaana baffe singa tuba tufuddewo kati tuli mu kuteekateeka baana abo ku musingi ogw'omutindo gw'ensi yonna jjajja nga tonnatuyisa mu mukolo nga gye gutandikidde newe tuli kati Senga bino byonna bye mukola ndaba birimu omukwano mungi mutaddemu ssente nnyingi lwakuba nti abaana mbeerera nalabera lujja wakajjeeyo basebo ne banyabo ebyo byonna tubikola naye si lwekyo kyokka wabula n'ebintu bingi nnyo lwaki tukola ensonga eyo lwaki tukola ensonga eyo abaana abo twagala bagende babeere abaana ab'omuwendo ab'ekitiibwa kubanga ekyo bwe tunakyogerako nti abaana mbeerera abantu bajja kulowooza nti tukikomeza bukomi awo naye kye twogera kyekyo kyennyini abaana bwe babeera bw'obakuuma obulungi era olina obbakolera omukolo gwaki ogw'ekitiibwa kale nno basebo ne bannyabo abaana abo bwe batyo ebirala ebibadde mu ssinzizo lujja agenda kubibalaga ebibadde mu byonna Capital Music tubaagala nnyo abantu baffe bannayuganda mwena tubeetaaga mukimanyi bulungi 17 America olwalero 10 naye 17 lugendo tugenda mu America era bane mutukubireko tuli mu kubo tujja tukubireko kale nno basebo ne banyabo kyenjagala okubasiibuza njagala kubagamba nti engeri gye tukulira omukwano tukyaguzimba ate mujje mugattibwe bingi bye twali badde twongera okuwulya naye lunaku lwa ssanyu jjajja olina mwina be mwebaza twebaza bakabona bannabbona abakkiriza omulangirizi dakitaali Wasajja Kiwanuka profesa twebaza muko mukunja twebaza abazadde b'omwana omuwala twenebaza Senga Kulanama ataddewo ayewo omubiri nebaza abantu bonna abakoze nebaza Benz avuze abagole nebaza abamawulire bonna management yonna tekedde abaana omukolo tubebaza Katonda wabajjajja naye nga tetugenda kwebaza nti
twebaza abatusondeddeko ku mukolo tebyabaddemu kusonda wabula twebaza abatubeereddewo mwenna esebo abaana mwe bali kuba bampisa bino tebikolebwa mwana waabwe bwekiri senga abantu be US bagambe ekisembayo abantu ba America ba Canada tusookera mu America tuveewo tujje Canada mutukubire ku simu zaffe 0789 67551 0772 akatebe lwaki obyogedde embaga etandikedde wano kati tugende wamma ku bannannyini lunaku olunaku baluwambye dda tugende mu mukolo ogw'okuwasa mu buwangwa n'ennono. Abagole bokka be baba basigala nga bayimiridde. Bassebo ne bannyabo abo be bagole baffe Kembuga Birungi Namusoke ne Kahooza Muteero Mukasa weewaawo mubakubireko mu ngalo. Mwebale okwewangulira obufumbo obutukuvu. Kaakati ogenda kufukamizaako okugulu kumu nga bwe wakolanga omusiba empeta eri. Ogenda kufukamizaako okugulu kumu nga bwe wakolanga omuteekako kaasuze katya. Genda kukola bwoti. Ng'otono bwoti. Ng'otubidde wano. Bwoti. Bantu ba Katonda bweza nyakusaba Kembuga ajje. Kembuga ajje kubanga omuko yamumuwa, abazadde baamumuwa, mu kaseera kano Ssewamala agenda kumumuwa. Yeewaawo. Kembuga tululako eri sigala ng'oyimiridde. Weewaawo leeta ekibbo. Mu buwangwa tujja bannyonnyola ekyo kitegeeza ki? Ekisooka kyekisooka gw'ogenda okukolaawo. Tusooke kino. Mutwe omuzindaalo gw'okubiri. Mutwe omuzindaalo gw'okubiri. Bwotyo tufaayo. Nja kukubuulira mpola mpola. Ebigambo bye bakugamba by'ogenda okwogera. Tulyoke tudde ku bbola. Kati wano oli mu kuwasa mbuyaga olyoke omaliriza owasa omuntu. Kapa gw'oba okwata jjajjaluga yaafa. Kwata kati yimirira. Kati awuvaayo yimirira. Kwata olugoye luno. Musibenga omugamba nti bajjajja. Okuva na leero. Bajjajjange mwenna. Omugole muyambeeko. Bajjajjange bonna abatuula ku mukyala wange Birungi. Kembuga Namusoke. Mbawadde olugoye luno nga kyekizibawo era mwenna fukamira ku Katonda nnyo. Era mwenna olwaleero wenkomye okubafukaamirira ne musajja munnammwe nsaba mumpe obuyinza mumpe obugagga siba bunyere mbasibye ekizibawo kino oluddewo kwata nalogo tutwale okwatira awo
mbasibye ekizibawo kino nalongo oluddewo mbabise ku ŋŋomba bumba nga nze bammwe temuddangamu okuyita obwereere sikomye ku ekyo mbawadde ekikooyi mubigge obukoowu bwonna bwe mbadde mulina mbabiseeko naalongo okukuta nnyo kola guno mukolo mbabiseeko kubanga omukyala gw'empasa mucwezi mbabise kwata mbawadde ekibbo kebuga soboota ekimuli kiwoole mbawadde ekibbo tukamira k'emboga okuva na leero nga bwanfukamiridde namwe munfukamiranga nze bammwe bawadde akambe akengera kabukwase temungereranga ku buyinza nze nja okwegererangako kakati osobola okukwata ku nsawo n'omuwa ku ssente ekiraga nti omusasudde mu mpewo besitimaani oliwa tofaayo oba 10 oba mmeka kwata masawo gyomusente w'omugole omwami ateeke mu kibbo tofaayo oba 10 oba 2 bwe zolina muwe mugwazi gano ge makula nga mbasaba obugagga emirembe obuwangazi okufuna obugagga bwonna busookanga wange ne mulyoka mubugaba awalala okuva na leero nze bammwe akalulu basirunajja kusaba naalongo kwata ekibbo emutero ne bwoyimira wali ebbali omaze okuwasa mu buwangwa naalongo jjako ebikooyi ddamu obizinge bulungi mubiteeke mu motoka y'omugole musumululeeko omugole gomasi muzizinge bulungi kakati tugende kubona tulyoke tugende kuki bassebo ne banyabo olw'obulungi bwa Ssewamala n'ekitiibwa kya Ssewamala ebbona ligenda kubeerawa bweru wali ku nyonyi mukyuke mugende ku Jjonjo bametron mubatuuze bulungi basooke batoleke ewa Ssewamala ate tubawe olwendo lw'amazzi balyoke bafulume nja kusaba bannaalongo musene amazzi mu nsuula ya Ssewamala ey'omunda mulete tubawe olwendo lw'amazzi tulyoke tufulume kwaya mututwale mwawo okuva n'olwaleero nzise naawe omukago ku lw'emyoyo emiramu egyantulamu ne ku lw'emyoyo emiramu egyakutulamu okuva n'olwaleero gwe mukyala wange gwe nonze mu bangi Aichetonde kanamugereka kulwakibaawo kulwamusoke n'enamusoke nabatudde mu bufumbo bubereberye abaakatibwa mu kigambo
abagattibwa mu kigambo era abatukuzibwa ddoboozi agulumizibwe nga atenderezebwe nga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. katusabe kyetonde katonda oyo wanga oyo ggulu liiso ddene oyo sserubaale oyo ggulu ddene ddoboozi sewamala musoke yamalirwamu ebyensi n'eggulu nga gwe kifundikwa laba tukwasa abagole bo kakooza mukasa muteero k'embuga birungi n'amala namusoke tubakwasa nga bazze mu bufumbo obutukuvu obw'enzikiza y'obuwangwa n'ennono bawa obulamu obuwangazi okufuna okunyweza okweyagala. Kuuma ensi yaffe, kuuma bakabona ne bannabbona, kuuma abantu bonna abali mu bufumbo obutukuvu, abantu badde mu buwangwa bwabwe mu bufumbo obutukuvu. Batadde bukoddamulo ono owa Ssewamala Musoke, saba Katonda w'abajjajja abawe obufumbo obulungi mu nsi eno, Katonda w'abajjajja abawe omukisa. Weewaawo obugalo n'akaluulu agulumizibwenga aweebwe ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo. Omutonzi bwe yali atonda ensi eno yagitonda mu bubiri. Bwe yamala okugitonda mu bubiri n'agitonda mu bikolwa. Era amanya gonna getuyitaba gatandikira amanya g'emyoyo. Amanya g'emyoyo byali bikolwa eby'emyoyo ku lubereberye. Kale mu nsi muno mu kwetuukiriza tulina okukola ebikolwa ebitufuula abatuukirivu. Mu kusinza tukola ebikolwa, mu kusamira tukola ebikolwa, ne mu bufumbo tulina okukola ebikolwa n'emirimu gyonna giyita mu bikolwa byagyo. Muneeteekateeka eyo mwe tufunira obutuukirivu obw'omutonzi waffe. Weewaawo mu kiseera kino nja kusaba abazadde b'abagole baffe ab'obwamwoyo bajje babanjule mu maaso g'omutonzi, n'oluvannyuma tugende mu maaso n'ebikolwa. Kubanga nabagambye nti tutambula naki nabikolwa. Weewaawo ngamba abazadde sibayima. Abazadde ab'obwamwoyo ababazaala mu bwamwoyo bajja ne babanjula. Bwe batabaliiwo so bagenda mu maaso ne maaso. Abazadde abazaala abaana bano, abazaala omugole mu bw'omubiri. Omuzadde azaala omugole ono mu bw'omubiri ansanyusa okukulaba mukulu. Asaba okkiriza muwala waawe birungi Kambuga okufumbiriganwa n'omwana munoono Muteero Kakooza Mukasa mu bufumbo obw'enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono. Essebo nzikiriza omwana gufumbirwa Mukasa Muteero mu bufumbo obutukuvu obw'ennono. Mu kiseera kino njagala omuko mwanyina w'omugole ajje n'atukakasa. Taata ddayo ogwe buwedde. Omuko oluwa nawe okkiriza mwanyoko K'Embuga birungi okufumbiriganwa ne mwana munne Muteero Kakooza Mukasa. Yesu mukadde wange nzikiriza mwanyinaze afumbirwe mukoddomi wange Muteero kiriva amanya agirabidde Muteero Kakooza Mukasa. Ffenna tugatte emikono gyaffe olw'obudde buno bwe tuyituddemu era bwe tulaba olwaleero. Ffenna ekifaananyi kino mukirabanga ekitono, naye wano waliwo laama, waliwo ebyafaayo, waliwo
ababadde n'okubuusabuusa bangi eyo kuweddewo. Ekikolwa kino kirina ekigambo essuubi erikiwandiikiddwamu nga kigazi nnyo tetutasobola na kutandika kutaggulula, kubanga enzikiriza yonna eno y'ensibuko yaayo, nti entandikwa bw'ebeera bw'eti tumanya abaana abagenda okuva mu bufumbo buno baweereddwa omusingi, balina abeeyimiriza mu balabye, abeeyimiriza abo balondeddwa okutambula n'abantu bano okulaba nga byonna ebitambulira mu bufumbo bino bwebyo ebizimba enzikiriza wamu n'obuwangwa bwaffe. Sebo bataata abazaala omwana omuwala k'embuga, nsaba muyimirireko ttiimu y'abataata abazaala omuwala k'embuga ne bamaama okuva eri abazaala omuwala k'embuga. Bannange abo be bazadde mubawe engalo. Abazadde abo bakatuliki, basiraamu, balokole, si banzikiriza ya buwangwa na nnono, naye baatuwadde omuwala ate ne batuwa ekitiibwa. Mbakubireko engalo. Eyo gye mugabye omwana wammwe bwe watu wafaanana. Mwetuulire, tweyanza tweyanzege.